ne sente zisembe yokuganyizibwa zigenze kwa kaunti eyo era ne mu HA. Ekisinze okutabula abakyala ba Mothers Union mu bulabirizi bw'ennamirembe mu lukiiko olutudde ku lutikko ennamirembe kwe kubategeeza ng'ensimbi zaabwe ze bajja basonda okuzimba ekizimbe kyabwe zaatwalibwa ku akawunti ya SACCO era ng'olukiiko olukulira Mothers Union terugirinaako buyinza. Era ssente ezo ze busembyeyo okukunganya nga pulezidenti akyadde omwaka guno tetwaziraako nga executive ya Mothers Union account ya obutakkaanya bonna buva ku nsimbi zaasondebwa aba Mothers Union okuva mu kkanisa ez'enjawulo okwetooloola obulabirizi bw'ennamirembe nga bagenderedde mu kuzimba kizimbe gaggadde kinasibwawo okuyamba ku bakyala abakristaayo abaliwo kati abafumbo n'abaliddawo wabula oluvannyuma mu mwaka gwa 2017 watondebwawo ekibiina ky'obwegassi mu bakyala ba Mothers Union kye bayita munadi nga bagenderera mu kukwasaganya ntereka ya nsimbi za kuzimba pulojekiti yaabwe. Ekibiina kino baakirondera obukulembeze obugambibwa nti tebagoberera mateeka nga Harriet Segane ye ssentebe waakyo wabula kigambibwa nti bano bava ku mulamwa gw'okutereka ensimbi z'ekizimbe ne beewaggula nga baagala kusiga nsimbi mu bintu ebizza ensimbi ng'okuziwola okuzitwala mu bintu nga Capital Chicken n'ebirala. It is just personal interest kubanga omuntu bw'abajja mu kyalo n'abagamba ssente zino tugenda kusonda za kibiina tugenda kusonda za kibiina twakiziganya tugenda kuzimba ekibiina kya Mothers Union ne tugendanga mu byalo ennamayumba ne tugenda mwererwe tugenda gayaza mu bakyala ba Mothers Union nga tujjayo ssente ezo ez'okuzimba kakati abantu abatono nnyo balinganga mukaaga bo ne beeteekamu omuliro ne bagamba ssente ze tutadde ku Mothers Union zimala tetukyayongera kuteekako ssente endala tugenda kukola bizinesi endala badunga mukaaga kyovola bati abakyala bangi nnyo over 100 women have come to challenge that one bo bagamba ssente zaabwe ze baasonda za kizimbe so si za kugula motoka so si za Capital Chicken. Olukiiko olubadde mu neyaliko president wa Mothers Union ssaako mukyala w'omulabirizi w'ennamirembe Faith Kityoluwalira lukulungudde essaawa eziwera mukaaga wabula ate yagambibwa okukulembera okukyusa ensimbi zino mukyala Harriet Segane yayitibwa mu lukiiko luno wabula talabiseeko. President wa Mothers Union mu bulabizi bw'ennamirembe bingi Roslyn Kawiso atubulidde be batuuseeko ne kye basazeewo oluvannyuma lw'olukiiko olubaddemu abakyala abasukka mu 10. Tusaliddeko wamu ne tugamba munadi waffe era abakyala mbagumya nti munadi waffe ssaako ya Mothers Union era Mothers Union ekivunaanyizibwako 10 ku 10. Ne tusalawo ne tugamba ne ssente zibadde zigenze ku Equity account zikomeewo ku account ya Mothers Union ate mangu n'embiro tulina okutuula olukiiko accounts zisooke ziyimirire tusooke tutegeere nga bwe tugenda okutambula kubanga waliwo ebintu bingi nnyo bye tubadde nga tetulina wadde nga balina obuyinza okujja ensimbi eziri ku akawunti be bakulembeze ba munadi mukyala Kawisa agamba nti balina okukkiriza nti kye batuuseeko kijja kusibwa mu nkola. Ibrahim Sibunya, Delta TV ya Masukkulumu.